talina kyabulako toba naye n'onoonya mulala. Njagala era okutegeeza abantu bonna mikwano gyaffe mwenna gye muli nti awali abaagalana sitaani aleetawo akajaja akamala naye ffe waffe talina waayitamu. Tegeeza ekkanisa n'eggwanga n'abasigadde mwenna. One, I am a man of principles. I'm a man of integrity. I stand for my values. I know who I am. Ono omukazi ne sitaani akimanyi nti mukazi. Katonda akoze bulungi naye bino byendi ne bwendabika omukyalo ono. Kale tekikusalanga muntu eka sitaani agenda anoonya ebirala byakozesa okulwana kubanga alina okulwana naye agenda anoonya ebirala. Tekikusalanga mu mutwe nti waliwo olunaku lwe bulikya nga bugingo n'emakula baawukanye. Ebyo sitaani byayagala. Ebyo sitaani abyagala nnyo naye ffe tuli baweereza ba sitaani. Yamalirira maliridde namalirira ku nnyanja twagobako nga tukoze eki nga tunywedde mu lyato Yesu mwakola ki? Kiki ye batuvuma? Omwana yayimba oluyimba endala kiki y'ovuma? Nvaako sinvuganye naawe bigambo byange si bingi aloozi yasinga ebyo byenkola. Salira omusango yali abiraba era yali asobola okubiyimiriza naye yali tayagala muntu yenna omulala akome ku oyo gwafuseeko amafuta. Kati nze nkusaba tobeetabaamu toyola kikolimo. Omuntu yenna ng'ayambadde omubiri ng'akyali ku nsi ayonoona omusango Mukama yagusala. Naye ate Pasita Bugingo njagala okwebaza. Teri aweereza Mukama n'atakyayibwa. Teri Katonda gw'asitula baatasitudde ne batamulwanisa. Ekyo tukikkirize era guma bakyalwana. Kati bano ba bigambo wawona masasa ate ebigambo. Ebigambo abantu aboogera be bantu be bayita ba cowards. Buli ali ku social media njagala